naye ate tiketi yabali ya muntu omu. Twafuna complaints nyingi nnyo okuva eri abantu, era nali ngoberera n'abamu ne bajja ne beekalakaasa ate nga batuufu. Njagala okwongera okikatiriza nti bw'owuliranga nga owulira tofunye bwenkanya oba ng'olina okwemulugunya, wano ku NUP okwekalakaasa kukkirizibwa. Bw'obanga tokoze fujjo, tolina kyoyonoonye, tolina gw'olumiza, oli wa ddembe okulaga obutali bumativu. Era nafunye ripooti nti abantu bangi abazze ne beemulugunya bafunye obwenkanya. Waliwo n'omukyala gwe nalabaawo nga yeekalakaasa, ne ŋŋamba naye ensonga y'omukyala eri etya. Bantegeeza nti y'omu ku nsonga zaabwe ezaaterezebwa. Yeggwe nnyabo wamankulaba ekibuli ky'amaanyi. Naye ate era bangi baali beemulugunya kubanga mu kwesimbawo buli omu abakkiriza nti yasobola. Naye ate ne kisuulibwa nti butuufu bawanguddwa mazima. Waliwo n'omu gwe baŋŋambako nti yejja n'agamba mwatugamba tugende tunoonye ground. Ne ŋŋenda mazima ne ntunda ettaka lyange sobole okufuna ground. Naye ate saafunye ticket. Ne bamugamba ate ground wagitunda, ground eyo gy'oyimirirako. Anyway, njagala okubayozaayoza mwenna abasobodde otukwatira flag. Mu kiseera kyekimu mbajjukize baganda bange nti obwo si bwe buwanguzi obutuufu. Temwafunye buwanguzi, era temuddeeyo ne mweyisiza ku bannammwe nti mwafunye buwanguzi. No, mwafunye buvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa obwo bwe mugenda okutuukiriza mutuweesa ekitiibwa, oba bwe mugenda okusuula wansi mutuswaze, ekyo kiri gye muli. Ffe twabwanjudde eri bantu, tubayozaayoza okuba nti mmwe bantu abalondobwamu okutukwatira ekifaananyi n'okutukiikirira eyo gye muwangaalira. Bannange temutuswaza. Ye mmwe abali ku local government, mmwe babalimu ezo, mmwe Bakyagulanyi, ye mmwe mutukulembera eyo tuyimiridde ku mmwe. Tubasabira, tubawagira, naye tusaba nammwe muleme tuswaza baganda bange. Njagala okwebaza abo abawanguddwa oba abatafunye tiketi naye ne baba bantu balamu. Bannange mbakubireko mu ngalo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naddala wano waliwo abantu be nali mpa ekitiibwa, mwatu ate n'endaba nga bawanguddwa mu bwesimbu ne bafuuka ekirala. Naye nga bwe tuze tulaba abantu balabira ku bikolwa byabwe, si ku nnyambala oba ku linnya. Ate ne wabawo abantu nga bomba manyi babanda naye ne babawangula ne baba bantu balamu. Case in point, waliwo omuvubuka bamuyita Kamya Gaddafi mafumafu. We bwayise munne yamuwangula, namulaba ku social media ng'ayozaayoza we yamuwangudde era n'amusuubiza okumuwagira. Mumukubireko mu ngalo omuvubuka oyo. N'abalala bangi nnyo, Bamotive Kasaga namulaba ng'ayozaayoza, oyo gwe yavuganya naye Badumba. Abamu nga balina close nnyo. Bakolera wano ku kitebe, buli lunaku abeera ne president, buli lunaku abeera n'abakulembeze wano, naye ne kitamuwa sense of importance kulowooza nti yasaanidde. Bannange ekyo kye tuli. Mwebale tuweesa kitiibwa, temulekeraawo okutuweesa kitiibwa. Obwo obuntu obutono bwe mukola bwongera okulaga abantu ki kye tuli, ffe baani, era mwongera okutuweesa obwesige eri abantu. Mugende maaso nga mukola bwe mutyo, baleme gamba nti Kyagulanyi yekka oba Muwanga Kivumbi yekka oba Sserunjogi yekka, wabula ffenna tuli bwe tutyo. Buli agamba wa National Unity Platform baleme twawulira ku linnya lyaffe, wabula ku bikolwa ne ku neeyisa gye tuyisa nga tuli mu bantu. So njagala obeebaza mwenna. Manyi nti waliwo bangi nnyo abajja mu NUP. Bobi Wine, my president, people power, our power, naye ng'ayagala tiketi. Era tiketi bw'otogimuwa n'olaba kale entuufu. Ate n'abalala bazifuna tiketi zaffe, naye kye basooka okukola kwe kutunda. Njagala okukozesa omukisa guno okutegeeza abalonzi mwenna nti mwatusaba abantu tubawa akabonero ke bajja nako. Bassebo ne bannyabo, ye ffe National Unity Platform.
era abakulembeze ku local government mitendera gyonna twabasindikidde abakulembeze bangi nnyo bagenda kujja nga bambadde langi zaffe, bangi nnyo bagenda kujja nga bambadde akakofiira, bangi nnyo bagenda kujja nga batwetumye, bangi nnyo nange kamwa koogera bagenda kujja nga beetimbye ekifaananyi kyange. Sijja kubaayo. Ku mbeera gye tutambuliramu bayinza n'obutatukkiriza kutuukayo. Batandise ddo tuwamba. Waiswa tetumuyina wano, Edi Mutwe tetumuyina wano, Gaddafi tetumuyina, Akirewo tetumuyina n'abalala. So tetuli sure mirundi emeka gye tugenda kwogera nammwe. Naye abakulembeze abatukiikirira, abakiikirira abantu, abakiikirira enkyukakyuka bagenda batuukako, mugenda balaba, ate tebagenda kugirawo, bagenda kujja n'akabonero, mugenda kalaba. Akabonero ki? Akabonero ambuleera. Gwe munaalaba ne ambuleera basebo ne bannyabo, oyo twamwekennenyeza, oyo gwe twesize. Tubasaba nammwe gwe muba mwesiga. Ekyo ekifaananyi kye kiba kigenda ne mu bantu bamanye nti ffe ekitugatta ge mazima n'obuweereza eri abantu. Mu ngeri y'emu njagala okubawa amagezi n'okubira omulanga eyo abalonzi bonna temukkiriza muntu yenna baawula mu ddiini. Naze mbiraba ng'oli bw'aba mukatuliki nga nze n'atafuna tiketi nga muprotestant yagifunye agamba kati fe abakatuliki mutukoze mutya. Yefudde nti ye bakatuliki. N'osanga omulala nti kati olaba fe abasiraamu mutusosola. Muyinza mutya okugamba nti temumpanze omusiraamu kuba ye bw'otomuwa olwo abasiraamu tubaagala. Kati omuntu yenna akozesa ye ng'omuntu okuvumiriza mmwe nga community, oyo aba mulabe wammwe, oyo mukyamu, oyo tayagala bakwanira mikwano wabula ayagala bajjako mikwano. Nga bwe mbagambye tetunnaba kubeera as balanced as we want, naye tuli ku kkubo ery'ebalansinga okumakinga sure buli omu akiikirirwa. Temukkiriza muntu yenna baawula yawula bassebo ne bannyabo. Ekyo temukikkirizanga. Ge gabadde amaanyi gaffe, ge gakyali amaanyi gaffe, mbasaba gasigale nga ge maanyi gaffe. Nze nno nsanyuse na nnyo. Waliwo n'abantu abamu be mbadde nga ndaba. Waliwo maama gwe ndabye wano yatuzaalira omu ku babodegaadi baffe. Naye nga bwe twabagambanga nti n'enjiri mugende mugibuulire mutandikire wammwe mu nnyumba. Bazadde baffe abaalinga bagamba baana bange mugenda mu bintu eby'obulabe. Ne bagenda ate ne bababuulira enjiri ne bagamba bazadde baffe nammwe mubyenyigiremu. Nasanyuse nga ne maama y'omu ku babyenyigiddemu. Maama walinnye y'amagye naye kirungi naawe oli w'amagye. Tuze eri abantu mu kye bayita protest vote. Tuze kuwakanya buli kikyamu. Ensonga lwaki si buli omu gwe tubadde naye nti tukomyewo naye. Twongedde okwenyenya ne twecekinga ne twepima ne twecekera ne tujja nga tuli solid. So bino si bye bya bulijjo. Nga bwe tubagambye nti tuli National Unity Platform, twagala tubeere clear eri abantu bonna nti tuli National Unity Platform. Njagala obbasaba mwenna abavuganya mbadde mbawuliriza wano. Manyi nti tulina ne bannaffe abalala nga ba opposition. Newankubadde ku mulundi guno bannayuganda ffe be baawa obwesige. Obwesige obwo tubutwale ng'ekyo ekisa kye baatuwa, ng'obuvunaanyizibwa bwe baatuwa. Tekitufuula banjawulo, tekitufuula special. So temuddaawo okuvumirira abantu be tuvuganya nabo, tekituweesa kitiibwa. Temwetaaga nabba mentioninga mannya. Si babi, balungi, lwakuba ffe balungi abasingako. Bali good, naye just mwe muli ki better. Bakozeeko kye bakola, mubawe ekitiibwa. Bannayuganda batuwanya ekitiibwa bwe tuwa ekitiibwa abo abaatusookawo. Basebo ne bannyabo sinze nasooka okujja okuvuganya Museveni. Baali bamuvuganyizaako ne bamuwangula n'omuwangula. Dr. Besigye yavuganyako Museveni n'amuwangula n'omuwangula emirundi ki? Ebiri. Lwakuba ku mulundi guno bannayuganda baagamba kati ssaawa eno Uganda yesitwago yeetaaga giradiyeeta. Tekitegeeza nti abaatusookawo si ba mugaso. Tubawe ekitiibwa naye twongere ku bye bakoze ate tubisuseewo tugguse ensonga. Honorable Balimwezo,
Kampala ebadde ne meeya era tusobola kugamba nti akoze bubi naye ku mulundi guno bagambye Kampala yeetaaga ki injiniya so nga tugenda eri abantu tubalage enjawulo gye tuleese webaawo bagirabirawo ne tubalage enjawulo gye tuleese ate ne bannaffe tubawe ekitiibwa ne mu kubawangula tubawangule naye nga tubawe ekitiibwa baleme tuyita babi kubanga ne kubaga oba okuwangula tugenda kukola ki tutambule bwe tutyo kye twogera kye tuba tukola temuwa muntu yenna nsonga etuvumiriza temuwa muntu yenna nsonga etuyisaamu maaso